Welcome, Zula. Amazima wano kuchana ya fe Yazaala Amazima Express. But you natela tu ingi deo natela mprogramu ya fe Yazaala Amazima. Mbela Umar Kakande, the unbelievable guy, the guy that your mama wadi about. Atu yotu ni mutasukula ya uonye, so wetu kukutana ye barabara kabisa. So, abatawali Oman, abatawali Abu Dhabi, abatawali Qatar, abatawali Jordan, abatawali Kuwait, abatawali... Wana wali watch us from Afghanistan, wana wana jautu na vila, nyongira buongezi, kubeira antino mbebaza, mweba zandala, mweba liza ndala. So, wetu cha wetu ingi dao, juki nani program wewende, tuwayo gira kumulongo, nakato, ne mulongo waswa. Waswa agambi kwa antino bazala omusota, anti nakato nga complaining. So, we had to come on nitulabe family ye, wadogude na geza kwa kulimitinga show, nga ulo andata mwene, ene mbaga matoge na gina wamami. So, we are here, wazadi baba deba nganye. Okugera nawo tusosa kutula mu meeting na bone bambuza bibuzo chibye tugendo babuza bichibi chiri muga mwana tumwagaza chiso at least we agreed on some questions that we no babuza before ne bakiriza no kati yao tusobola genda ku camera so we are here they accepted to be on the camera so tugenda tandikirao so je nzira mu kubuze okay olwo bulungi bwa meeting kanzira mu babuze mpola mpola okay mama walwa bakwetaga. Okay, mama, ngambade maritu wala wa mwitangu baba nimiro machi. So, nina kudamu mbuzo mkuo mwote mungamba ndino, tuchi. Okay, kia jia wale kumu kwani? Wale, sivu. Wadebuo ndoesa, zizemu kubuza. Ono, okaka sabani wazade mu. Ulaba tulaba? One itata kuzara? One ye mama? Banda kisata? Ono mumanyi ulunji? Umwana mumanyi ulumwale wangi. Ono mama, ono mumani? Mumani, kuru yiki mwana wange. Mwana wange. Okay. Wanda vile prabi yoke ndekonda. Na inja gala mwabalavi na mwetu tandikile na mweko e. Temuangama nuntate tutandikile wakati. So wanda vile vimu prabi yoke ndekonda yeso. Ngalwa chimbi, nja gala tutandikile kwa e. Nja gala buza. Tata. Sibu. So ngaze tuoke ndeko. Isibu. Wanda zimu temuaga ndezi la vikile kukamera. Watemuaga la tuzo ngeleko. Na inja geza ako. Tubeere nti no naba tulaba naba funamu kwani bwe tukuweka buli kimu abatulaba bajja kuba tebafunye mu kyonna isibu wadde bimu tetujja byogera ku muzeeyi oyagala tubikweke naye njagala nsooka kubuuza muzeeyi isibu ensonga ze twogeddeko eza nakati isibu kikyo osobola ozoogerako ku kamera ensonga za nakati oyo kyensobola okubeera nti nzoogerako ku kamera sandibadde nga njagala nnyo kulabika nti no nti batu mututeeka ku kamera ensonga tusobola okuzimalira waka nentuula n'omwana oyo nentuula ne nnyina nentuula ne mwannyina ensonga ne tuzimala kati nga lwaki tugenda ku kamera tetulina we tukifuniramu era nze tikinsanyusizaamu n'akatono sirina sanyu sirina sanyu kyokyomanyi ku mulongo waswa kyenjagala osooka okubuuza kituufu wadde wabinyonyodde dda nze njagala kubuuza olwa kamera because bali be bakama bange bajja bimbuuza abalabi kyogola bagenda kuddamu mbibuuze kimu ku kimu kituufu wazaala omusota sizaalanga musota nze nazaala baana wangi nazaala baana nazaala baana nina abaana bange babiri nina waswa ne nakato bebaana bange binkola ki bebaana bange binnina benazaala munnalongo wange ono eri omwana omuuyu wali wano muli naye omulala ali eri uwe yabeera kubanga omwana omukulu bwabe omwana yenna omulenzi bwakula wadde abeere mwana muwala bwakula ava mu maka bwobanga just baana bwana lwaki temutukkiriza ne tulaga nga gwe bwolaga abaana bwe lwaki tomukkiriza ne tubalaga ne tumulagako abalabi. Tichetagisa. Ya so aliku chichi ekibeera nti no tichirete sabantu okubeera nti omuteka ku kamera. Chichi alike chichyamu abana bange nabazaala mbaagala abana bange mbamanyi abana bange oyo bali balamute kuliko nansobi yonna yonna eti yeetagisa okuteekamu yobu obuzibu buvaawa obuzibu buvaawa obuzibu kuli ludda siraba obuzibu we buva era siraba wonsonga muzeyi ono yali akubuliddako ku nsonga ze yali mpitiramu obuzibu bwalimu obumanyi obuzibu bwalimu ayagala kufuna musajja amutwala era tewaliwo obuzibu bwonna bulala bwalina tewali ensobi yonna yonna mwana wange nakato sikulinaako buzibu bwonna oli waddembe okuleeta omusajja wo n'omwanjula ne mumanya ate omusajja n'amuleeta atya nga buli lwagira
Ono takunyonyola ngako stole buli kimucho nyo. Nyonyola ne. Ne twabiyogedde ko da sagala we kwekerere. Sirina chi. Sagala okukate mbula songola bya kamera tandiko kweka kweka. Njagala buli kimuto tuchogere tubere ba mazima ngo gwenda we muli aba mazima ka kamera teziliwo. Yangamba. Ono takulaganga ko mu takugamba ngako tino waswa mulemesa. Yangamba kati amwega nanti simuganda we. Simwanyina. Agende na ye bafumbe. Simwanyina. Mama chemugane tata na agende na ye bafumbe. Unugendo tena yogenda genda ngo kwenzo mwetise. Ugenda mwetika. Kwa mzee singa bade mutabani wo. Asolo kwa somwala najja no musota. Entegeregana bwebera wo wakati wa mumchala wo muwala no bawe nsonga kiyetebe gano kufumbiligamo lwachi te bafumbiligamo buli omburi wo buli wobera ko gendo kuwa so muwala obango kunya pya so ko gendo kubera naye muso ko tegeregana buli omuna abuja munne buli omuna ayiga munne kati awenso bye ndi udawa kiche kimugano gendo kufumbiwa kuje ko mvozi ngali nawo enso biyo nayo na toba mwanyina yamukuba oba mwanyina yamuvuma Oba yali ne chintu ekirachina chiya mukoro. Njaga tubere kiriya. Yeah. Omuntu bwawulira nga tuogera. Yeah. Ayinza ogamba mbuffe twalimba nga guwazala. Ani gwotegeza namukuba namukuba. Wazala musota oba muntu. Njaga tubere kiriya banana. Yes. Nazala abaana babiri nakato ne waswa. Era ne chalucho nacho nna. Chimanya abaana bange be nazala. Era bonna be manyi. Noyo omwala amanyi mwanyina. Amumanyi. Tuwa leta mwani. Oyo mwana oyo, wasua. Gongo mwito, yali akoseza kwa mtu yena. Kuchaloko. Gama uli lesiga funanga, kera sifunanga kukumusangu guna lifu nye. Tino tubo mwana uo, sebo, salungu. Omwana uo ya kubiyo mwana wange. Omwana uo ya avumie gundi. Ovayi nsuri. Omusota gukuma waguruma. Omusota guruma bulumi. Gulacho gama kuma. Zisi. Atena zaalo omusota guli ruddawa. Zini nabana na kukunyonyo dda. Lwaki muguita tomoto mwagala guita musota. Ati kutia guluwa. Oyo na yimwa. Zini nabana babiri. Oyo mwana. Nakato ne waswa. Ato omusota gwe guluwa. Mwe wamwe waswa. Mwe likiriza ddi ntino gwe mwazala wadde mwana naye nga musota. Era omuntu ne bwazaala omwana ne bwabera mulema agamba banange nzadde omwana naye nga mulema. Mwaki mutamukiriza tuno wadde mwazaala gwe muyita omwana naye musota lwakiremera ko lwaki okugamba nti bwazaala omusota lwakiremera ko lwaki mutu lwakiremera ko musota mwana mwana abana babiri hey nazaala abana babiri kati tugambe ne wazaala omwana abana benja hulu ata benja hulu ata benja hulu batya bonna bana bange mu butondo okujja ku banja hulu okujja ko pozi mu butondo nti ono muwala oli mulenzi yenje hulu eriwo yokka lwaki gobanga lwaki ali mu muti Ate mumuti atia. Ate mumuti. Wabela mumuti. Omuti ya neyena. Omuti ya na wakula. Afuna makage. Wachiraba? Atogwa muti. Afuna makage. Gwe teya ula makana muti. Teya ula makasebo na muti. Mwatu zunziza damu. Umana wange ya sura muti. Ani ya chigamba. Wachijia uwa. Yine edi wanaikali dide wanu. Enemye. Muli mkunzunza muzenu muzenu. Guzibu chi. Mwana wange. Mze mama njagala kufumbira na yeye mne waswa. Annemesa mama. Oyino kugenda ne waswa. Atena agenda nabazala babiri. Yakukwata kona akugamba ati nti togenda wa musajjawo. Yachiko ensonga. Yoyo musajja go wano. Ensonga zo wazimpitira yitiramu. Ensonga wazimpitira yitiramu byo nebyo nene tubimala. Yeka kati atubanga twabimala ateka kati atichiche chikubera nga wese bakumwanyi uku. Mama ne tata mubefeya. No. Nedda. Mama ne tata mama. Mama ni tawala wewe yasi. Obula mama wewe, obula mama ngiye na tete. Tuti chinda na mwira tuchogera. Tuchogera na kuchogera. Wewe utia, ngani akugana? Ngani akugana okufumbirwa? Ngani akugana okufumbirwa? Olina kubena tugwereto omusajja womu anjule abantu bonna bakungana. Tuli watachimanyi wano, ani atabamanyi? Echalo cho. Wewe buliriza obwe buliriza bakulaga obulazi. Tuwali chalo chitamanyi. Muzei, tuwali chipya. Ono obuzibu bwaita mono mwana mumumumanyi. Ate muzibu kibwali mwali mugeze zako koko kumutambulira mulabe nti ne kizibu kiriwo kigwa kutambula okwengeri ki nyina yatambula nanywe eddagala lye lyo okuzaala era omwana namuzaala bulungi n'okubira muzaala bulungi ate olwe kati okutambula kikutegeeza ono ono talina bizibu bimugubi mulondola ebyo bizibu bye bwabeera nga birina nawe olina ebizibu ebibiyo okitegeera so sigenda nga tobirala asiza kugenda ogenda omugamba gwe tolina mmeme kuuma bigambo omwana ange yakola tolina mmeme kuuma bigambo Omwana angetaina buzibu. Na akawukado kana kuluma kukutu.
Gogende kumulira no bagame tya okoka kanyo. Ogende ngobalala asabuli omu. Eh? Muri mwe bintu ebisirikirwa. Ebyo omunju tebitotolwa. Sibuli kubera ngogenda kwoti ototi ogenda fa. Obera kono mutima ogwe mizi. Muzayi mukyanyumiriza mu kubanga mwazala omusomo. Tewali musota. Oli mwana. Abijja wani abikugamba. Ani abikugamba ebigambo ebi. Ani abikugamba. Bwe mubanga mwana mumwenyumiriza munyo lwaki temwagala abantu bamulabe. Dembe lyange okubeera n'omwana ate kakati wano wali mu makage sirinayo mateeka ali mu makage mumala musaba yena abakiriza okugenda ewuwe nga we muzi wano mumuyita aje tumusabe ate ani anamuyita nga ali mu makage mumuyite ali mu makage ali mu makage kati wano natumani mpozi mwenyina yaba munona ukuje kuna mwenyina yaba munona Naye kati ntumani nziliono mchala wange mugambe mujye ku mmere jya wata agende tuli njaga ku mmere yino ekaliridde wano njaga ati nensonge nnuma enyo kumera ntino ti abera ku kamera kamera ikamera yachi mumulete mumuteke mu kamera yange yino ekaliridde wano nze njagala kwefumbira kwerira okufumba kwandi badawo naye baleeto omwana bamuteke mu kamera bamuteka mu batya yaziza musango ki Omwana ange yaziza musango. Bito kiraba sibo. Kati muzeyi nze kyenjagala soko okubuuza. Yesebo. Mwe kweza kyenjagala okubuuza. Yesebo. Muzeyi. Mwe muli so contented nokubera nti no mwala wa mwe ali mu kubona abona. Talina kubona abona kwa. Nabiri mujona chona. Talina kubona abona kwa abona abona mwana bawalo bategeero otia. Agiye bwabanga alina kyagoba mu mutima gwe. Alino kuteeka we kijjawo. Kati ekyo kya kuteeka ogwa tamanyi. Bingi kubanga sigobeera naye sigomukuziza nze nkuzi wemukuliza okutuuka awo wakati walabira okubona abona obuvunaanyizibwa bwemutaddemu okutuuka mu bbanga lino lyatuusa mwegi emyaka atukena afune n'omusajja gwe ngoli okugamba muno nti kubanga nti abonaabonaki kubonaabonaki kwalinaawo talina kubonaabona ayita bwereere tayambala muzeyi njagala sooka kubuuza Njagala kubuuza obakati nkubuuza ekyo muzeyi. Muzeyi, bwenga taata mu maka muno. Aba abaana bombi babo. Baana bange, owulidde mbeegaana. Gwe singa wazaala abaana babiri bombi, bandifumbiddwa mulundi gwe gumu. Tebasobola kufumbirwa mulundi gwe gumu. Kati lwaki mu ono gwe mugamba nti lona alina okugenda okufuna amaka afumbirwe? Lwaki mugamba nti n'alina okugenda n'omusota? Ani akikugambye nti nti waliwo omusota? Tetuwali tulina musota wano mu maka gaffe. Wano mu maka gange waliwo baana bange abo. Babiri ate era omulenzi yafuna awawe wabeera saagala ssebo okubeera nti nti oyogera ebigambo ebitaliiyo omusota guluwa osobola ogundaga wali ogulabyeko wano wali ogusanzeewo omwana owokubiri atya lwaki tomuleeta naye abeere wano ngaono ate abeerewo kati oli yatuusa ekiseera ng'akuze n'ava mu maka n'agenda n'ono naye ayagala kufuna bbaawe agende Oyagala mufunira mwanyoko. Mugenda bamuwalawo. Oyagala mufunira mwanyoko bamuwalawo. Mwachi mukweka. Ate kweka. Bizi mukweka. Waze ku oli mbega. Waze wano kubega. Oli mbega. Waze kubega. Aze kutubega. Mwachi tewesonyi wa bintu byolo. Bwoba olabanga tebijja. Biwajiridde nga bikulemye. Nandi kusabye ove wano otambula ogende. Ate nina right okujja maka gange wano. Kubanga ensonga ezimu z'oleeta kaakati zirabika ziyingiridde nnyo amaka gange otuke n'okumbuuza abaana be nazaala ti nazaala ki nazaala ki gwolabye ababo mbakubuuza ewamwe gy'ozaalwa nali nninyeeyo wali ondabyeeyo kiki enyo kyofa ku baana bange abaana bange obaagaza ono omwana omanyi kati awo ntandisa n'okubuusabuusa kiyinza okuba nga ono temwazaala nga muzaale nga mulina ekintu kye mwaleeta kiki kyoga gwe ky'olumiriza muno kye twaleeta Olina kyogoba wano mu maka wano kiki kye kiki kyengoba kulwanira dembe lyono oyagala mutwala kubanga bwemanga mwana mwazala muzale ngera mukimanyi tiro guli omusota mwazala muzale lwaki temutula na gone mugamba aleke sista wage nafumbirwe tewali musota gwe bobo oyagala oyo omuwala abere nti no kyafumbirwa muwala wange nga gwe kikuluma kye kyakulese Mufunire omusajja mumulete wano mu mwanjule ekyo kimala. Atenga buli musajja gwe buli musajja takubudanga ko kizibu ntina buli musajja amwangala atali ko kulota sawo. Alibulira gwe yakaleta wo wano bameka. Gwe takubudanga ko yakaleta wo bana basajja bameka. Yangamba yagala kufumbirwa. Ne gwe mwana wange wakaleta wana basajja bameka bo wakanyanjulira wano. Ne bagoba. Tata ne wembera na wali wo yagala oyogerenge ekigambo kyo yogero kisimba ko sira. Wali wo wali wale se wano. Nemesa waswera jaya. Mwana wange bera mwenkanya.
buli kintu kiteke mbulambu chogamba muzeyi njagala tubere bantu bakulu bwe tubera ku bwe tubera nga kamera eno teriko mwogera bigambo birala kamera bwebera weringa tewali ke mujja kuweka katechalo cha chimanyi tuno mwino mwo bwana gwe wategeera otya nti noti omwana oyo gyali ono yandeta era nange netuuka ku mutigwa mugwe muyite nyumba era nange nempulira sound era nange nenda bako n'omulaba omwana kati agenda amulete genda olete mwenye kuwana genda omulete munjiji omanyi gyasulamu eyo y'omuti omukulu gyayogerako zo omwana wange tasula mu muti nawe gyosula muti nawe gyosula muti kagamba n'omuti n'omuti mwamala dde ogufuula ennyumba kati mukyogerako ng'aboogera ku nyumba temwagala guyita muti toyawula toyawula oli bw'abanga ayina amaka nga kade agange bw'ogalaba aguge maka gange kyekyaba musengusana kyekyaba musengusana mujja wano mu nsuwa wakiwulirako kyekyaba sembusengusana gwe kiki kyoyagala okubeera nti n'otuutuukako wawulirako ono eyabigambye muno nti nti twamusengula ani yamusengula ani yamusengula kati oyo yatuusizza okufumbirwa ani yamusindiikiriza waliwo amusindiikiriza nti nti genda ofumbirwe tewali ddembe liye atuusizza okulabika nti nti afuna omusajja amutwala mufumbo kati muzeeyi bwega omusajja omukulu bino bye twogera kati byonnako wano kasasiro si kasasiro era n'abatu kasasiro gw'omutwala nti kasasiro lwansonga nze lwaki mbiyita kasasiro abatulaba tebafunamu tebalina kibayiri ngoli maka gange mwongambira ati noti njogera kasasiro muzeeyo nasonyiwa okwogera ekyo bwe twabadde nga tekiri ku kamera nakubuuziza ebibuuzo ebirungi ennyo n'obinziramu naye ensero zino toli mukuuziramu bibuuzo ono omwana muwala omuyambi otya mwana muwala muyambye ntya gw'olowooza kasokedde ngaazaalibwa namukuleeterako ko nekugamba nti kati nazadde omwana omuwala mutandise omuyamba olyoka omanye engeri gye muyambyemu lwaki ombuuza ekyokumuyamba nti noti muyambi olabye ayita bwereere talia gwo mukuzeze omutuusa myaka egyo sebo genderera bigambo byoyogera kati kyambuuza taafumbirwe olwokuba yazaalibwa omusota omusota guli ludda wa nze tewali omusota mwanyi ku gw'oyita omusota ali mu kifaananyi kya musota oli muntu kimala omuntu eyeewalula namwe muleme kufuula ebintu birigo ate bibirigo ki lwaki ebintu sped giyite sped njagalaoza wemunamuyita omuntukinakujaokubeera omusota kiriza obagaana ebigambo byekugamba nze nzaala abaana sigwe wabazaala kati muzeeyi singa nkusanga nenkutta munankolaki kyoyagala okugamba nti nno tikakati ambuuza singa nze nkusanga nengutta munagukola munakolaki ngotta omwana wange gwegenda omuleete kale omutte genda omuleete omutte kubanga musota omusota batta mutte genda omuleete omutte muzeeyi genda omuleete omutte kubanga musota waliwo ebintu ebimu ebyogerwa ddala mu mazima nga naawe olabira ddala nti nno tekisaanye kwogera toyinza kuddira mwana wa muno n'omwepankirako mbunumbumu mutta senga ddala ddala bamuleeta ne bamutuusa wano n'okwata omuggo n'omukuba n'afa oba n'okwata ejambiya n'omutema ti kubanga otema mutabani wange kiba kyabwenkanya kiba kyabwenkanya ng'ate oze nammaka gange nze aze wuwo alina kyanonyeeyo ewuwo alina gw'asobezaako ewuwo oli wa LC nti oze kusala misango bakuwabidde omusango oze tuvunaana kiki kyogoba kyoyagala sebo lwaki tewesonyiwa nsonga z'olikeezi lwaki tozita olw'okuba waze wano ne kamera sebo genderera munnange mubigambo byebyoyogera kolamu revise oli mwana wange n'oyo mwana wange nakato bano walyokeddeko ku makya n'obanyonyola ekizibu ky'oyitamu taata namugamba mama namugamba naye ate bo ne banfuula nga ne bangamba taata yennyini yangamba munaagenda binkola njagala nkubuulire mwana wange gwe mbanga nze njogera nga ze kitaawo olina okukwata ensonga zange ze mba nkugambye okiwulire okuva n'olunaku lwaleero osaagala obeere ng'ontawaanya kiggalewo kiggalewo ekyo ky'ogamba muno mu wali wakulemesa tewali wakulemesa tewali akulemesa tewali muzeeyi tewali amulemesa tojja genda nga ffe ensonga tetunnazimaliriza nze nkugambye tojja genda nga ensonga tetunnazimaliriza oli omwana kati oyagala ye akola atya kati oyagadde nze mukolere ki mubuuzizza mugambye nti noti leeta omusajjawo yali aleeseko wano omusajja ate omusajja nga namukwana agenda aloota nno misota nga gimuluma tewali misota gimuluma giri luddawa ne muzeeyi njagala obeere muntu mukulu naawe oli mwanyina propa nga bw'ofaanana obona omwami bw'afaanana ali mu mbeera ya buntu mwanyina yennyini propa nga ye naye omuwala bw'omulaba nti oyo muwala gwe toyawula mwana muwala namulenzi oba toyawula musota namuntu
Ebi ebiyozu ila vya awa. Kakati mzei, kwa kwa itoyo mwana, aliproper, alimfanyicho mtu, njagala tugendo mundage. Mumakage? Mkubuzi za, abuwamara no mwana uwa manyama kage jegali. Mwache mubuza mzei nsi. Katikyo gama. Mwana uza buonabi kilida abantu, tebaja kumanyo, babaja kuja kwa nukuchalo kuna walua tamanyi tino Eyazaala Omusota. Kwa hiza kumana mkanda, nagenda bweru, nabelanga alimu Amerika, na yena abelanga jiafuna maka, kati wono bweranga zengo ayagala kulama mtabani wange. Nze kutuwale mu Amerika jabali. Nze kutuwala yo. Na mzee, oina magezi. Nze kutuwala yo. Onaso nyokubuzo, oina magezi. Obadolo oza, ntinjogeza achi. Katu nwachi, nwachi wefuli na mchiti ngembani. Siri na kwefuli ya mchiti. Tuwe iza kunga mamu nomu kutuwale wa mtabani wange. Alinomu sango na we. Buziza, kutuwale kwa ogeranga tawali kamero ngambi otia. Alinomu sango na we. Tongambi otino na weju soku wanga wasalo Omusota. Nga chitandikira uwa. Katu lopu wakati, onooza chitja kuja kwa kubantine siyo nema nyiti no wasalo Omusota. Onooza kama kente. Wekakabiroro alero nechewe kakabira. Bwachi okinsiba konti nchogedde. Kakati nze njagala mutabani woyo ondageke kifana nche bobera nabana wachiri olaga ke. Bobango ngoka kasano asalo to Eyazaala Omusota ndagake kifana nche. Kine kyalonga bwo kiraba bwo kifanana. Golowoza ntino tubuli omwayi na kamera. Nekati daba. Obali na sna. Nakato ali na kamera. Muganda wochi. Musota. Omulina mukifananyi. Tugende eliyo wakawu. Gendo omuyite omulere. Amwe chamuyita amaka. Mzee nza siku nanya kubanga Eyazaala Omusota. Wezo kubanga sugo wa ya galila. Na yu kutakuda kukamera ni mutandiko kubuza abuza abantu. Onja gazachi. Walinache wajiride kuwanu makaka. Najiride yu mwana kwa mazeka. Mkuu wajiride makaka nukakati mkuu ogende na ye. Nwacho marake mirembe. Nakato chichi. Otukeno kunde telaba na basaja baberenga bajia wanu. Mumakagange. Mbade kusaba. Baberenga banchunya banchunya ruwanchi. Obunyezo obujja wa mwana wange. Bambi leka batuyambe. Nedda siri musanyifu nakatuno. Eyo si yakola jewali koze. Leka banyame. Noleta abantu wose ne kamera. Okimanyi ntino wando Eyazaala Omusota. Obagwa gwaito mwana. Weta go buyambi mu makaguna. Ate obuyambi obwache ulide wendu ulwevuga. Titwagala buyambi. Ulide yendu. Goloza mugenda kubera mu mbere no pakadi. Tewali wo mbere tukosa. Ekyo gwo kiraba. Tewali mbere tukosa. Tuli yatunywa. Ira tuwali wabuzibu wona, tulibaramu. Ochiwuli la sebo. Sira banki ino tuwacho nyingiza amu endo oza yu. Gwisigana endo oza yu, mga guwebo okiraba. Kato, oli nakato ye mpangi doko lachi. Nse sina chembetaza. Oli omwana alimu kubona mbona mchivuga. Chivuga jali umumanyi jali. Goli na ye. Emiri mjama denga wakula mjimanyi. Gwa mkozesa. Sinza mkozesa sebo. Katika kati mirimu chiji oyo gira keju jama dakola. Olaga dita kola. Goli ne mirimu chiji. Jio kakasanti noti daladala abada akola. Omwana wa mwari mtu dekoko na ine. Mumu uliriza. Obade na ye kumala bangachi. Mumbade na ye kumala bangachi. Okuvalo Eyazaala. Kakati wabanga okuvalo Eyazaala wata muma nyichi zibu che. Oyo mwana lwa kati mwabu mwagalachi. Yalope debu uliwa erosi. Ndi mluanyizi wa dembe. Bwabangu wali mluanyizi wa dembe. Ngaze kugami enti noti alifri. Okufuno msaji ya nagwa ya galo kumuleta. Amuleta mwazili. Ane kula atenga buliruafu na msaje Omusota kwa mugumule mesezi. Walioba deoko. Nuhula wanga Omusota kumule mesezi. Nagenda yo nguhite negwe kweka. Teri. Nza si utagutu. Nza kamba buri. Oba jingi. Wano mumakaga ange. Te wali Omusota. Atengi ya galangu buri. Nisobula no kugula kwa Omusangu. Kima nyoba kamera afina kwa tamalogo za gali mundu. Mkama katuna. Kwa wajia kubo yomu kono tonkavi. So. Ama karoba za gafu Omusima nina ye. Tugenda kumaono mwana, agezeko kuhula uwaswa, tulave uwaswa. Oyinzo tiyo kumsibake chitali wano makagangi. Wigambe, oli ingiriza bifa makagangi. Mzei, Eyazaala bana mameka. Tolinako wamwe. Eyazaala bana mameka. Onja gazachi. Mbuziza. Oba gazachi. Eyazaala bana mameka. Amana abu ba gazachi. Mwatuma denga wano mnyumba nga tutude. Nga tetuli mkamero ngambi otia. Nti chichiti, nina abana bange babiri. Omulambi ya tino omumuchi. Omulenzi no omuwala. Omulenzi no omuwala omulenzi chi. Mulenzi muntu nganze bondaba obanga kubufanana. Wali amugulida kumpalo basati. Obadoga bayita bwerere. Abwo amuzala. Ayita bwerere. Osobola kunda gako wadde. Echo kulabirako. Chenyizo kuwo kyo kusokerako. Yendakato uyo wali. Olabi ali bwerere. Bongambye, ogambye to nyamba zako omu oli ale mokwambala. Nyamba zeko oyeye kaje kagwe nilo kwambaza oli yene aberanga ayita bwerere. Kino chikwa bwabaranga tsengabo ndebate waliwo. Nokingama ati abana tobambaza. Nga sina gwe nkulaga nti nti oyo mwambaza awali badongo kama nti nti njogera tegiri magezi naye omu gwendi naye gworaba ko kakati wano ali wano nawe huyu alinachi ali mungu ya yamba kakati atuweyagala nkole ntia era oyagala nkulagani oyagala nkulagani tochiraba sirina obuzibu bonna bonna na bana bangenzi
Sirina. Okitegeera? Obulamu bw'ensi buno gw'olowooza ani yakuggya mu buto? Bw'ava mu buto lwanyi okwo okutuuka kati mu myaka gino gy'olimu. Lwaki mumwesiba ko mbwa inogera ne waswa? Waswa go wesiba ko wesiba ko. Muzee nze mbuza. Lwaki mumwesiba ko tina inogenda ne waswa? Ati waswa go wesiba ko yo gwagama tini tia inogenda ne waswa. Nze njagala oje, nevalo, omulete, omunyanjulile, omwami tino tibaze wangu, tata wangu, omwami gwendese yo. Ugwe mulu, tatia muzee. Nye waswa go yogero yo wali. Mwaka nyini tata mwema namba onze, watu so kukumbra baba kenyini kwa yogera, njagena nani ne waswa. Mwana wange gwe njagala nkubuulire. Okuva n'olunaku lwa leero ku bigambo byange bye njagala okwogera naawe ebirya bikanga bye biyinza okuba nga bye bisembayo. Olina okwogera ne mwannyoko mugende ogende ofumbirwe ow'omusajjawo. Okiwulira? Kakati nze musajja olina okwogera ne mwannyoko. Agenda naye engaana. Agenda naye engaana. Kakati ate oba bye baazaalibwa baali babiri munda lwaki yavaamu ye n'asigalamu? Lwaki bafuluma bombi? Ogwe kyajambuuza. Singa babadde bawala babiri wandi bafumbiza bonna ku musajja omu. Sengu omusajja abeera abagadde awawo menkolo. Kati gwani akugamye tuloga. Sengu omusajja abeera abagadde awawo menkolo. Oyina amagezi. Awawo menkolo tewadda kitooke. Kimbuza oyina amagezi. Nina amagezi. Era njogera nga mu bukulu bwange. Gwe tokiraba mbu abakula balaba nga omuntu ayogera nga tayina. Ono omwana gwe mwana wange gwe. Tata. Nyabo. Njagala nkubuulira ekigambo ky'ekisembayo ze kubuulira nga tewaliwo na kusaaga naawe. Ojja genda ne mwannyoko ogende ofumbirwe. Wauna wakati wafana kumala kulia. Peso kula ma. Omusota u. Yangu mwesu wa huye. Yangu vayo lumuba kulave. Yangu bakulave. Yangu kaka sensi watu yande. Yangu. Toda yo. Mwesu wakati. Toda yo bambi. Toda yo nyamba. Toda yo. Nyamba mwesu wa vayo. Chichi. Ngu. Ngu. Kati muzeyi nze kyenjagala soko kubuza ono buzibu lwaki temumuleka ye nafumbirwa nga y'omuntu yali fumbirwa okufumbirwa tewali wakigaana naye alina okubeera nti nno nti mwannyina oyo yalina omukwasa omusajja gw'alina okuba naye yalina omukwasa byagala kati tugende tunoonye bunoonyi abantu bakubyalo tikubanga tunoonya omuntu ow'okukyala gyagabo muzeeyi nakubuuza kyazaalibwadda n'omwana nze nkudanga ebintu bino mbikuwa njagala genda muzeeyi njagala kubuuza gwe singa abadde mutabani wo nga yawasa nga mutabani wo yawasa n'aleeta simanyi omuwala alina mwannyina musota gwe wanuwulidde wadde tuwulidde otya okiraba kiri mu bwenkanya mu bwesimbu oli bw'abeera mwannyina abeera mwannyina bw'aba mwannyina abeera mukoddomi wo bw'aba nga zewuwo nga abamukwasa mu kisaawa eyo kitwale nti oyo ye muko gwa akuleetedde omwana oba akuwadde mwannyina era naawe n'omukwasa enkoko ye mu bwesimbu siraba wonsongawo kiyeyinza ku kasooke mbuuze simanyi naye mwamuregisitaringa mwamufunira endagamuntu wabula bannange oyinzika okubeera nti no tibyoyogera zisinza nakubeera nti no endagamuntu oginoonyako ki oyagala mutwala mu amerika mutwala dubai genda kukuba kyeyi Ati ndaba bamwogera muri faringa mwana. Yeah. Bamufunira ndaga muntu. Ninako omusango si mwana wange sinze muzaala. Ali wali wa mubanja. Gwe kwesose n'okulaba ngo jjo kubeera ngo oyogera ku baana bange. Omwana simulinako tabu yonna. Mwana wange wali, nono mwana wange wali. Ono bwaleeta munne nga bayagala genda kufumbirwa, agende afumbirwe, oli mwannyina amugabe. Ekyo kimala. Tewali wuzibu bwonna bonna wennina. Nze ng'omuzadde. Sirina. Ebye conflict sendale zibera kakati mwabata na buzimbo mwabata mwina buzimbo nga tevi baswaza lwaki omukazi adduse lwaki mukazi wadduse wano nava ali ne emirimu emirala gyagenze okukolako tetuulye kya misana agenze kuleeta mazi tetulina mazi ye lwaki bimuswaza lwaki betwogera ko bimuswaza bimuswaza za buswaza banga kiri amaze nga mbadde mutudde naye era gwe dawuliriza byomwogera naye lwakuba nti nno tyobuvunaanyizibwa ekigambo buvunaanyizibwa kintu kikulu agenze okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwe kati yonna amusaba emmere nga bwe mugenze nga mpoleza nti nabadde mu miiti nabadde mu kino muzeeyi njagala okumaliriza kino nze kyenjagala okuwulira kiri eki kulaba ng'ono omwana oba mwogera ne mutabani wo oba musota oba muntu nze it doesn't matter mumuyita nze kyenjagala ono omwana ateredde atya
omwana talina ko buzibu bonna bonna wadembe tugamba ono mwana mutota sobola kweyogerera akita yogerera kakati atula byenze mu mutoma to ina buzibu tata nze muogerera bulungi nino buzibu sagalo nyize mwana wangu sagalo nyize kubulira sagalo nyize tobikiriza bintu ntirwa kamera yogera amazima abantu batuyambe kubako bakulema okunyama goyagala polisi mwanyoko waba mwanyoko waba muganda ngenda tambula naye ye yeah, yajakuwa yagenda kugava era yagenda kuwa yewe musaje yogenda kufumbirwa ejo je mirembe wachuhulira abana mwenda mwenda muba muva wakaba wala mubulirirwa olaba no mwana omulezi naye bambulirira no mwana omulezi bambulirira no mwana omwana naye bambulirira katize kambuze lwaki mutabani uwo yo goita mutabani uwo lwaki tatambula gagena agenda ngoba wacha na yeso nyuwono nani kanemba mu mirembe jange amulina ko buzibu ono tamwagala ye chayagala agenda ku mirembe lwaki amwesi bako kati tutudde wano alina ye mve olabe Ove ave ono erago aganye kuganya okujjano lwasonga we. Kawuli dabantu. Mve olabi. Kyogama ntino nti bwabera ntino nti awuli dabantu. Ye abantu babera mu bona olowoza nti gwe bobanga toliwo. Bote bamumanya abekyalo. Muzayi si bantu sagala kumanya banange katemba wa musagala. Ate katemba ki? Bikodo bikombi katimbikoye ebigambo bya muno. No. Njagala kubuza. Muzayi. Ono mwana akoza ati okufumbira makage ngo musota goba mutabani goba whatever you call it tagenze nayo mubuwangwa wane wange oba mu gwanga lyenzalibwamu ne mukika mwenva omwana omulenzi yagaba mwanyina akiriza gane mwoli yajjo mugaba ye mwanyina agendo muwa ye musanya yakale kati kati gwanga bo manyinga bo banyi mutabani bade njagala omuyite tutese nayo ekintu ki wachogedde kodda ntiba muyite ne kugama ntu hey, aje tumulabe ko ayinzi okuba kati wetuogerera ngali miri mujie yes ngali miri mujie sawa zakola eno tuve rafo mu kyalo tulima abantu bavayo sawa musambu sawa nana omusota gukola miri mujie omwana wange kugambi ali munnimiro akola mbuzi zo omusota gukola miri mujie Lwaki mubikirira ebintu musota gwo sinategeera na musota emisota tukuba mikube era wagujira wano musota tukuba mukube zingumanyi tu musota gwa bulabe omusota gwa bulabe era siyinza kugama tino tizinyiza na ngwe weka ngira mbangu ti obuli tata obyali ye ati anti bimbadde nkugama mwami nzo musota wo mugamba yebo gosa bwatu ma asiku yebo gosa oli mwanyoko si musota Simusota ejo oli mukirote olota kirote bachikula gude bulaguzi bachikula gude bulaguzi wabulande ke sazza musango okuzalibwa naye kati bwobanga olaba nti nno nti wazze na bano ogonjole ensonga zo ngoli ne kikuluma nobaleete wa kitaawo twale ekigambo kya kitaawo nti kigambo kikulu kya bakugambye kubanga tewaba tutte ku LC tewaba tutte ku police wabaleese wane kyange kibe kyankomeredde oliye mwanyoko yagenda kugaba ewabalo Ouri de mwana wangu muzeyi bwana watamugabye kye kigendo kubeerawo yana abasoso kubeera kulujja mbuzizza nze nje ku making a sure tina afumbirwa ngatagenze na musajja mufunira omusajja nze sina there is no objection muleetira omusajja amutwale ajja afumbirwa ngate omusota gwa matugugenze iyo simani kambabuli ekyo kyoyogerako si kitegeye nze sagala kulabikanga omuntu agendo kayanya atasagala kulabikanga omuntu abanenya Bumwali muzalo omusoto bamwakikiriza no mwana ekyo tokoli buzibu era ekyo mbasasira ku ekyo naye kye sagala nokukwata bisitani bya mwebisi bakwono no muntu todira mwana ono muntu muzeyi mwana wange muyita sitani ekyo kigale wo kuva nolu nakulalero bera kichapulese wano nkusaba mvire otambulo gende mirembe nze kankubule sina songa lwaki mbera na tambulo gende mirembe va ku mwana wange va ku mwana wange va ku mwana wange Ubono omwana gw'oyagala ng'oyali na munno gw'omwagaliza mumuwe gwe kululwo ajje yeyanjule naye nga kyekugamba ono omwana tanakugamba ko naye alemeddwa kufuna basajja alemeddwa okujjako ng'obedda nga togoberera bugoberezi alemeddwa yagamba alina ekimulemesezza Ani akulemesa. Koso si yanemesa. Ani akulemesa. Si yanese wako nabela nga bukasela janzungira. Koso si yanese. Muli na byagamba tewali wote gogambi tanaba kubera kwa mulemesa. Amini amulemesa kufuna basajja. Wabula Yesu ngali. Ati gogambi yetanna lemero wa kufuna musajja. Wabula waswa wasimanyi musota go wata wa brown mutabani wa wanalero. Lwaki? Mumusoso kuzala ebintu ebifanana bwe bityo. Ngasi ulanga wa family nga. Mumusose.
ekyolemereddwa okutegeera oba mwaleeta jini nga mulowooza mwazaala mwana oba nga mwaleeta jini olemereddwa okutegeera mu bwongo obwo nti abaana abangi nze mbayita baana era oyo ayina mwannyina okitegeera kati nekitegeeza ki ekyo mwannyina gw'alina yewaswa tinalina omwetimba buli gy'alaga wamulabyeko ekifaananyi kye lwaki amulondoola bwe kyogambe ekampala gyaliolwana ebbanga lyamaze abadde omanyi obulamu bwayita abadde naye olowooza lwaki yatambula n'agenda mu bamaseeka n'agenda mu bapasita olowooza yali anoonyayo yali anoonyayo basitaani masitaani era enkomerero akomyewo wano we yava wanaamuzaala we yakomyewo era tayinza kutwala musajja agenda mufumbibwa washeeka wasimanyi mu lubaale simanyi mu nsiisira era alinamuleeta wano ewa kitaawe kati gwe obanga kikyomanyi lwaki toyogera ne mutabani wo ne yeesonyiwa sisita we oyogedde ku nsonga y'okubeera nti amutawaanya gy'abadde eyo mu kibuga yonna yonna abadde naye buli musajja yenna amukwana naye baka naye akomekereza agamba aloosa omusota abibuulira gwe abibuulira gwe agutubeerawo gutumuwa budde bukunyonyolaalinaani sisobola muliyombesa we namukulizo mutuusaawo kati mu bukulu bwatuusemu mu myaka egyo okumanya abaana bazibu nnyo walabira nti kati muyombesa walabikira nti kati muyombesa gwolowooza ku myaka abiri gamaze n'ekizibu kyono yandibadde tasobola tekikugambangako okyogamba tekikugambanga yakiŋŋamba naye senga kakati mbadde mumanyi nti noti simwetaaga n'alibadde mugobera eri era teyali kyamye wano naye ate oba asobodde okujja n'atuula n'abanyanjulira n'enjogera nammwe obudde buno bwonna bwe ntudde nga ndi nammwe mulabye mbaleseewo nze nakuzibwa bantu era ndi muntu w'abantu nyewe tukuyambe tutya mutaata wo tayagala kuyambe kati tufe tukuyambe tutya oba osobola okwegayira taata wo mwegayire nze kati because nze mpula nga n'ebigambo bimpeddeko mumumalo simanyi naye nze nsaba kunyama kati ye taata ye ndowooza kyagamba ndowooza oli waswa ye bagenda munsi bako mbeere nga buli kaseera mbeera naye naye ate teri musajja agenda kumpasa nga muganda wange musota leeta omusajja wo wano okiwulira mwanyoka akugabeyo tulabe bwanaalemerayo ewaabatulabe bwanaalemerayo ewaabalwano nze nange nali gwe mu buto bwange mbuvubuka ndagabako ku bannyinaze naye bakugambye nti nali mbeera wa gutegeera bulungi tatasobola kwogerera musota naye ategeera abaabawana bategeera abamanyi akonga olusu lwabwe abamanyi oyinza otya okuddira mwanyoko n'obeera ng'omuyisaayisaamu amaaso n'otomuwa kitiibwa ki olowooza olinayo mwanyoko omulala asinga oyo ambeererewo nga sina kuba mumaseeka emirembe kati tewaalemaze budde bwokukya enuka wa kitaawo nze mwenna mbaagala abaana bange sirina kugwensosola nabazaala ng'era mbeetaaga muli kirabo kyange mukama katonda yeyabampa okiwulira sirinaamu kusosola ti ono si mwana wange oba ono simanyi mulema oba ono wakuwaawo talina liiso oba ono muzibe oba ono tawulira muli baana bange okiwulira okiwulira program zuula amazima sina nabyakwogera kati onjogere ki mazima nyabo kati kati njogere ki kyenkugambye kyekyo kye kyenkomeredde sirina kyenyongerako aleete omusajja we mwannyina amugabe nga nange wendi kitaawe agende mu bufumbo afumbe kati kambuuze kati mmwe bwebanga mwakimanya nti no mwannyina lwaki mwamusengula mu nju ye lwaki temwamuleka muno mu kayumba keke mwali mwamuzimbira mwaki temwamulekamu tewaliiwo yasengula mwana wange waka mutesokuwe soko njolabe ssebo bamukolera n'ekitanda ssebo sebo bamukolera n'ekitanda oyo omwana wange mwagala n'obulamu bwange bwonna omwana wange gwenjagala nze tolina bw'oyinza munkyusaako kumunzijako labalabalaba kiwulidde bamukola n'ekitanda ssebo ne bamuteera wali n'amagi mukama katonda wange ssebo bamukolera n'ekitanda bwaveeri bamala labakolako kati omusota gwe mukolera bino ebintu byonna muno mu nyumba bino nyumba ya mutabani wange labalabalaba ati lwalinyirako sembu lwalinyirako okuva eri najja najja eno kumufalisa alinyirako kukuluti mukama katonda
Laba mbo kufali so gwa ko de otera musoti. Oh God. Program zula amazima bana sina kirala cha kuogera. Bade na mtesokola Derek. Bye. Wakati daladala mumazima, ya chabale se wano, chichi okujo kuwela na mmalake mirembe mbakaga ange. Se mudanga wano mrundi ogoku vili, elato chigezanga kwe mwala wange, okuleta wana avantu vesitegela. Mbaja na makamera, mbaja wano makamera, chichi anyo chononya kumwana wange. Chichi, jemu la saja mwe mungyakazachi. Mbaja mkwata kuli ya balese mugende. Masaba mutambule mvili, mvili mbakaga ange. Sina che mkwagaza. Mutambule mugende. Nyevo. Mwana wangu nze muzala.